Kalyango Experito Musisi eyakazibwako erya Digito yafudde olunaku lw'eggulo nga yafudde kirwadde kya kookolo nga yafiiridde mu ddwaliro e Nakasero. Omukolo ogw'okusabira Kalyango Experito Musisi gutandise na kitambiro kya mmisa ekiyimbiddwa bwana mukulu w'ekigo kya Kinda Mityana Reverend Father Stephen Lusiba ku lutikko ya St Nuwe Mityana. Ono atenderezza Kalyango Experito Musisi olw'obuweereza bwe obw'omuggundu. Olina ky'okoledde eggwanga nga naawe kisobola okwogerwako, at least weerere abaana, oweerere abaana ekyo kikumanyibwe nti obwana bwo bwe wazaala obuweeredde bulungi, busomye bulungi era bujja kubaako kye buteeka ku ggwanga Uganda. Expedito Kalyango tumwagaliza eggulu, ayi Mukama muwe ekiwummulo ekitaggwaawo. Rev. Father Lusiba asinzidde wano nasaba bannayuganda okunywerera Katonda. Teekateeka bulungi omwoyo gwo, beera ng'omanyiddwa mu w'osinziza, w'osomera, Keleziya yo, Kkanisa yo, ng'omanyiddwa nga n'abakutwala tebakufunamu buzibu. Ate baako ky'omanyiddwamu, baako contribution gy'okolera gy'osomera, gy'osinziza. Abakulembeze ab'enjawulo nga bakulembeddwamu omubaka omukyala owa disitulikiti y'e Mityana Joyce Baagala Ntwatwa batenderezza munna DP olw'obuweereza obulungi mu kiseera ky'aweererezza eggwanga lye. Si ye muntu gw'ojja okumala galumba n'amaanyi. Omanyi waliwo abalumbisa kasajja ffuba nga ye kasajja ffuba we ali mu mutwe. Era tumufiiriddwa nti brain power waffe awummudde. Obadde towulira mu kigambo kye ng'avuma omuntu oba ng'awemula omuntu oba ng'asikaasikanya omuntu. Tuli mu byobufuzi essaawa zino, osobola okubivaamu obudde byonna, osobola okuwummula obudde bwonna, oyinza n'okufa. Kati ebyensi bino bitumalemu naye ate bireme tumalamu nnyo nti leka kutta muntu, leka kuttattana linnya lya muntu, leka kukakkanya muntu kubanga olina by'oyisaawo. Ssentebe wa disitulikiti y'e Mityana Mugisha Patrick Nsiimye amutenderezza olw'obuvumu bw'abadde nabwo mu kuweereza Bannamityana. Era afudde alabakkalira nnyo okulaba ku nkyukakyuka mu ggwanga Uganda yafudde nga gikoze ki nga tagirabye. Kalyango Experito Musisi abadde munna DP lukulwe era nga mu bigambo bye byasembayo yasaba banna DP okukolera awamu bw'aba baluubirira okuwangula akalulu aka 2026. Buli awali akafo akayimirirwamu tokaleka. Abo abeesimbawo balina emitwe ebiri. Kalyango Musisi agenda kuziikibwa olunaku olw'enkya ku kyalo Kirowooza mu ssaza ly'e Kyaggwe. Stella Nandawula Ssendagire ne John Bagenda, BBS Terefayina, Gambuuze. Kitalo nnyo, kitalo ddala, Omukama Katonda.